Toddamu kugula BBQ sauce mu supermarket. Olumala video eno ogenda ku mazo okuyigengeje bakolamu homemade BBQ sauce ewaka. Ate ng'okozesa ebirungo ebiri simple. Gwompya ngenda kusaba subscribe ku YouTube channel yange. Osobola kubanga ofuna daily recipe update about my daily recipes. So tugenda kwata obutungulu bwaffe tubumisinge oba obusalesale mu paka mu pieces entone nnyo fukata tubumisingira ddala because tubwetaaga nga butono nnyo kyenkola ky'oba okola. Then tumalize omisinga obutungulu tugenda kwata tu grating garlic. Kwata tu grating garlic waffe, maizo grating garlic tu grating n'entangawuzi yaffe. Byonna tubisetting ewa, tubisetting ebbali. Bwe tumaliza tugenda kwata tu squeezing juice okuva mu neem naye tumusetting ewa ebbali. Naye oba toyina neem, osoko isa vinegar. Oba toyina vinegar, osoko isa neem. Ekimu ku chokwato osengeje obusigo obujemu. Funa pani oteka mbuto, omaizo kuteka mbuto, kwato sweating obutungulu. Oba kwato osiike ko obutungulu buno. Okufuna test entufu ya katungulu. Oyina okusooka katungulu kano n'okasiika siikako ng'omusisisisi bwakola ki. Ng'omusisisisi bwaba chef Josh omusisi. Omaliza okusika sikaka katungulu kano kwato seemu entangawuzi. Omaliza okusamu entangawuzi tabula muko kumalida kikazonga bbiri oba kwemu otekemu ne garlic. Omaliza okusamu garlic era kwato otabule muko maleta chika zonga bili, then osemu chibaita lemon juice. Mubato ina lemon juice, ngosamu vinegar. Era kwato otabule. Vinegar wa lemon juice, biongiramu test. Then ogenda kwato semu sukari obo mubisi, kweno point. Kwato semu sukari obo mubisi, ero demo kolechi, era o demo. Jukida, tulikola homemade BBQ sauce. Kwato otekemu ka vinegar oba lemon juice. Then bomaiza kwato semu tomato sauce oba ketchup. Ekimu kucho. Kwato semu tomato sauce oba ketchup. You apply what enough. Walika sukari yuko atademu for test. Ino kufuka that osamu kasukari. Yonso nga BBQ sauce. Aba kolachi, aba omelela. Ono sauce mulungi nyo. Okumuko otinga kunkoko, kusausage, kunyama yembuzi, kunyama yente. Anything. Kwato ofumbeko kumalida chikazo bili. Bomaliliza. Kwato oteke mchibaita soy sauce duck. Osoku kwata no samu tablespoon ingemu. Bobato ina soy sauce duck chino chogendo kola. Kwato osirize sukari ebali. Omusiririze dara na asiririze dara. Omukwato omuyumu otuzi. Abedenga mukwafu nyo. Then omukwato omumami omuyue munu. Tusamu soy sauce duck asoro kubanga achusa kakala. Yabu nakwata no osirize sukari agenda kukolele ijo. Then kwata osemu ne mustard yellow. Ye mustard yellow wabato mwina. Osomu skipinga. Nchidamu. Mustard yellow wabato mwina osomu skipinga. Then kwato osike kumpola mpola. Then mwumaizo osengeje. Ofunaka sengeja. Obisengeje. Juki anze chef Josh omusisisisi. Kwa vijuwa mpya. Nginda kusawo subscribe nge kwa YouTube channel. Ulailo tubade tujigengeje wakula homemade BBQ sauce.